oyagala okuva mu kifo genda mu kifo ekiddako siba ennyama beera decision maker kiwandiike if you want to move from one place to another if you want God to position you do not be indecisive in everything indecisiveness is an evil spirit butasala wobu wali abantu musinga balemedde mu kifonge kibalemereza wo kiri echi abantu bona yagala bamwagale ye musi muno ayagalwa abalungi n'ababi ye musi muno tachayibwa buli muntu amugamba mutufu mu luzungu baba werinya bakompromiser naye ate Katonda okuyita mu Yesu yabayita ba hypocrites bali nga bali ku Katonda naye ate bali ku bintu birala bulwogaana okubeera omuntu asalawo n'ekyoyagala naawe tokimanyi nakyo tekikumanyi okusalawo kintu kikulu obulamu bw'abantu abali successful buyimiridde ku decisions zezo ne bwe ziba ziyitibwa suicide decisions nga mu butuufu kyofiirwa kinene omuntu ogenda mu missinga for the rest of your life Ibrahim yayagalanga nnyo famire ye yatambulanga naye okukiddo era yagagabaza mutabani we omwana wa mukulu we kuba mukulu we yali yafa Luti abeera mwana wa muganda wa Ibrahim naye yamugagabaza ngagala babeerawo nga bonna bali bulungi naye ng'abasumba bayomba buli lunaku ne bana abakulu nabo batandise okuyomba ye naaga nti nze Mukama yina kye yaŋŋamba Katonda bw'aba alina kye yaŋŋamba salangawo mangu.